ye mukomukulembeze w'eggwanga Janet Museveni akubirizza abakyala okukolera awamu n'abaami baabwe okwekulaakulanya n'okubunyisa enteekateeka za gavumenti mu bantu. Bino abyogedde mu lukungaana lw'abakyala ba NRM aba Women's League abakunganidde ku London College mu Kampala. Abakyala abakulembeze okuva mitundu by'eggwanga ebyenjawulo abeegattira mu NRM Women's League bakunganidde ku ttabi lya St. Lawrence erya London College e Mayokota mu lukungaana oluteekeddwa mpaka omukyala ewa kisolo zimere Seninde era nga Museveni kizze bisookerwako mu ggwanga. Lutekeddwa okusomesa abakyala abakulembeze mu NRM okuyimirizaawo nga bayita mirimu egy'enjawulo ng'okulima obutiko, okulunda enjuki, okuluka, okutandikawo bizinensi okusobola okukyusa ku ndowooza zaabwe mu byenfuna. Nze ndowooza nti abantu baffe bajja kutandikirawo bagende mu maaso ngaba abakulembeze nabo batandikeko. Bavudde mitundu by'ewakiso, Mpigi, Masaka, Luweero n'ebirala. Gwetabiddwako abaka bangi mu Paalamenti abakulembeze ku mitundu egy'enjawulo era nga batandika nga 8 okutuusa nga 13 omwezi guno nga basula mu kifo ekyo. Abakulembeze ab'enjawulo boogedde ku mukolo guno era ng'obwedde abakubirizza abakyala okubeera ekyokwerako mu buli kimu kye bakola ne babasaba okuyiga n'okuteeka mu nkola ebasomesebwa era nga minisita waguno naguli Alhaj Abdul Nadul yasibye minisita Janet Kataha Museveni ng'abadde omugenyi mukulu pulezidenti ya mwimu ya kasooli 12 asobole okuyiga ebiro ebibiina by'abakyala n'avuuka okwetandikira emirimu. Abakyala ffe bamama b'eggwanga, buli kye twogera kya makulu, buli kye tusomesa ensi kyekwata, tubeere abantu abakozi, tulwanire nnyo famili zaffe. Mu kwogera kwe Minisita Museveni yakubiriza abakyala okuba y'okukola basobole okulaakulanya eggwanga. Abategeeza nga bo bennyini bwe balina ekisumuluzo ky'ebizibu bye bayitamu nga balina kufungiza okusobola okubimalawo n'okulwanyisa obwavu mu ggwanga. Basanyusiddwa omuyimbi Anneti Nalujja n'abazimbye nga bayita mu ngoma enganda. Omusabo guno gwakugalawo nga 13 omwezi guno nga basuula pulezidenti Yoweri Museveni. Josephine Innocent Senfuma yakusakidde Green ku Bukedde TV.